mannya otuwaniriza ku Diaspora Connect UG. Olunaku olwaleero ndi super excited nti nina omwami Gabriel Bule ateri antama ebeera ebbe babise basi era olunaku lwaleero tuli naye Diaspora Connect yene tukwatako nnyo kubanga bannaffe mu nsi gye baba bali baba batandika ebintu tulina okuba nga tubabeereramu ate wakati mu kubabeereramu n'okuba kugezaako okubakwataganya n'ekiri wano omwana muwala Flavia Namulindwa the CEO wa company yakwata juzi n'atutuusaako ebyali mu mikolo gya yuna nga balonda bayimba ate bambi abeereramu abantu kubanga bw'otuuka eyo bano bamadurati antiko baaliyo nabo benjira Mary Flavia Namulindwa tutumiddeko nnyo nange namukyazaako ku show ya Nampala Tereya mukyala ali awo muzannyi wa sinema y'omu ku baali babezzaawo industry eno naye bambi n'agirako agenda ate agatte ku ttooka akomewo omwana muwala muwandiisi mulungi awandika sinema bagiyita The Forbidden. It is Uganda's most nominated film. It's on record. It's Uganda's most nominated film. Naye ajja n'omukisa firimu buli yagibeerako abasinga baakyuka nalabyawo ne Samuel Sevia naye atandise obuwangula bwa waadi awo omukyala Leila Nakabira ate naye ate ali eyo Bulaaya nabo gye bali kagamba ogenda olaba nga firimu yajja n'emitisa. Basaba lebanjabo tugenda kwogera ku ki ekisajulatinga mu ggwanga Uganda. Weekend ndooze ne tusiza ku week eno basaba lebanjabo wawo clip ebadde circulatinga mu Uganda waneeno nga yeekuusa ku mwana mulenzi Dr. Jose Chameleone amukumwe gwe murefaringa nga legend. Naye ku clip gye twalabye abasinga ku mwe mwamugyeko ekyaleegi tekyannambeemu mu East Africa n'amamukaaga mu Africa naye ng'ani yali yakimuwa okimuggyako ng'ate kuwa kimuwa ebintu bino kakyenjagala okutegeeza gwala TV eno nti kintu kimu ky'oba olina okumanya Chameleone yeeyanise yakunamye kitegeera bw'ogenda ku malaalo ne bakugamba nti ku kisajja gw'oli kiseze ekitegeera bwe bakugamba ku kyalo nti oli kisajja kisezi bwe mugenda emagombe enswera bwe kugwa ku mumwa togigobesa lulimi omaye kijja mu bantu mutwe kyekomba kyagala kulya muntu wane ogigisaako gundi kati Chameleone yakoze eki yakunamye kino nkyagala nkise ku record nti Chameleone is one of the most consistently inconsistent Ugandan is consistently inconsistent ekitegeera nti ye ateesigika ow'olulango ekitegeera ebintu Chameleone byazaakola byonna nga bibuusabuusa abantu nti naye kinaakikoze ekyaddala Chameleone yabadde muntu mubako muntu munnammwe nga teyeesigika ekitegeera enyinako omusajja omu bamuyita Bwiri yatandikako n'olupapula lw'amawulire awo mu kibuga emabegako lwali lwa public lens naye nga Bwiri abantu betwabeeranga nabo tebamwesiga olunaku olumu yamba kasente yatuwa emitwalo gyali 8 nga olwonovuka bamuyita Bukenya Majidu naye Bukenya kyeyagamba nga bakatuwa sente yababule sente za Bwire ziyinza ofuuka sooka tumale oziryako kati Chameleone naye yebadde yeteeka mu mbeera gy'abantu bamwesiga naye kibi ki Chameleone kyakoze ekyogeza abantu essaawa zino Chameleone oyinza okuba nga teyakoze kibi kiri awo naye yeexoneratinze oba yaggyeko mwana mulenzi Kyagulanyi omusango okitegeera waliwo omusango ogubadde ku Kyagulanyi nga abaagubaga naye nga mu kugubaga tebamumanya ebyobufuzi tebikolanga sekisi mu sekisi bwe wasa mukyalawo bwe mutuuka ewaka mamijjamu empale ng'agijjamu ng'ojjula ng'okola ki ng'ogenda naye ebyobufuzi birinamu ki birina systems nti bwe pate nga yeetaaga kaadi ne woba gwe chairman Nyanzi you should be subjected to what to guidelines amateeka agaliwo gaba galina okukola ki okukufuga kati bwe Chameleone ekibiina we kiraba nti olina okuyita mukakuŋŋuuta toli wa kitalo nga bw'okola ki era ekyo kyekyamumisa kaadi naye nza okwesanga nti abamuma kaadi nabo bakola ki baamanya kubanga nze ntyamu Chameleone yandibadde awo n'agamba nti nze mwandi mmeeya wammwe naye nze ndi wa Yelu omwana yayogedde Oluchina n'agamba
ate naye yabajukiza baina myamu NRM omusajja abeeraawo omusajja n'akuwayo akasente ng'oli mwavu n'omugana naye nkuwe n'essaati yange oba n'omukazi omutwale bweba obwavu. Ensi eno bannaffe abatufuga batwavuwazza, abantu tebakyategeerera mu bwavu. Ate mu nsi muno omuntu alowooza mu bwavu mwewuunye nnyo, kitegeera omuntu alowooleza mu bulwadde mwewuunye nnyo. Abantu abasinga bwe baba abalwadde oba bwe baba abaavu enjala bwe baluma they don't reason, okitegeera. Era omuntu oyo muwange ekitiibwa ffe abantu katiibwa ke batuwaamu akatono nti mulimu ffe abatulabye, okitegeera nga bokisi oyooza kiro, okitegeera ng'akulala n'akasaati nga wakagolodde ku makya naye ng'okyalimu ensa values. Abantu bakugira kati ekyo kyekyalema muganda waffe Chameleone ng'amunyumizeko emboozi ya Chameleone yajjanga agenda eggulu bino ebintu byabe babaddemu nga Jena ababuuza mulina bamanaja Chameleone olina manaja. Chameleone n'agamba Jena nze sirina manaja kakati wabawo omusajja omu nga ayogera nnyo ng'akola presentation ng'eri rich. Chameleone n'agamba that's the man. Jeno, that guy has been my manager for the last 15 years. Jeno now so that is Chameleone. That is Chameleone. Ye what? Achuke sawa. Yeah. Kati abantu bagamba mmondo katosobola jigana. Nze nagamba mukwano gwange nampala kereya waliwo mulala muyita Leida nono mwana Flavia. Ne mbaga nti Flavia. Nze motoka gye neegonga. Motoka yinza kubanga space yoba BTC era ya milioni 8 era milioni yange njirina najitedenga ina omuntu gwe najiwa ze zona motoka yange ye meme yange wekola kichemba ate kirali motoka eyo yasobola jigulira omupiira bwe ndibanjifunye motoka eyo yasobola jikola ki ojiwa mama naye motoka ya milioni Evoque oba Vogue whatsoever it can be tenya mafuta matono nze kule Chameleone taina wakola kati Chameleone abana bayiri Bulaya budget ya Chameleone okumaintain omuntu e Bulaya eba nene ekitegeera abana babeere Bulaya bano bajja tubuulira wane Kampala ogenda wali n'oyimirira omusajja n'omugamba maji abiri nyanya mbisera mwe bagamba bakanda abantu abali ebweru gundi tali bwetatuwa ku ssente. Don't be stupid, that person is going through a lot. Oba nabo babuuza ati osasula expensive. Omwana n'akugamba ati I'm spending $1,000 to go to Hawaii or something like that. Ngagenda ko mugenzi out. Bishage obulamu expensive. Gugoteka mu space mu stress. Kumbe wali ogenda kugamba na kitu tabula ekikopo kya gamba. Majabi. Ayino mwana omunywa ngono mugamba sukari jamuli. Mwana omunywa sukari nanga tuliriza wono no kacha. Ngoli kukwesesebwa kola. So that is the situation that Chameleone is in right now. Kati Chameleone kyalimu bayimbi bangi basobola kikola. Nze nalimba deko n'abayimbi. Ekitegeera. Nze nayogerako na Khalifa Ganaga face to face. Nayogerako ne DJ Mike face to face nga bava ku sets. N'abalala. Naye mwana akugamba muganda wange embeera abantu yes abantu batanase kati ne balya baswadde gavumenti enyize bano abantu naye banyiga tebakyalina we badukira wabula kati kyebalowooza kimu tama kulya Chameleone kimulekawa ye nga Chameleone kuba politically tubadde tumulaba nti azze nti ayagala kuvuganya kino kyeyakoze politically kimuaffectinga Chameleone biba kibanga muwala mulungi ku kyalo ng'ate olirira enzira ezaali awo tolina kuyinamu oli awo nawe wakweya kati eriwala n'oganga kanzimbe likereya lino ligambe nti bebi nkuli bwe linakkiriza nga tugenda kati Chameleone yakwana eriwala erirungi ku kyalo eriwala nemugamba yateekawo ekiwatu eriwala netukikuba nerigamba genda kati bibyobufuzi yagezesa alawo bisoboka kati Chameleone naye yakolamu evaluation n'agamba nti naye wano nno nyumba y'amalaaya tewakola ki tewasoboke ekyo n'akita ekyo takyabirimu kyobola nti kati olabe hashtag ezaakola mu Joseph ze Mayanja ezafumba alubamuzi you come back huge kuyimba abanakkiriza bakkirize one thing it does. You know, Chameleone is one of the most annoying musicians, but he will beat you with this music. Ayakuleta music nga mulungi
oba mumwagala abajja omwagala bajja mwagala bagamba wayi katwera kamiliyoni oyo muyaye abantu balikoowa if you keep doing the same thing ebintu bino ganda zalikola oyo si kamiliyoni oyo kamiliyoni naye okola ekintu ekyo kiki mwenyindo omuntu asinga okuba omulungi munnayuganda wano mu Uganda wotta omuntu enkya ne wayitawo omwezi n'otulawa ne walya nga tekyali akimanyi gweokyamanyi kanyamunyu okyamanyi kibwetere gwe byakasese oyinza n'okuba tobimanyi wano juzi batta abaana wano balina mu 10 wano mugundu mu Kampala omu bamutulisiza wali kuhamu ndaba bweti emboozi zibanyumiza luvannyuma waliwo akyabiriko bayita we kyekisibye n'enkyukakyuka ekisibye enkyukakyuka wano si Katengo si Katengo tulinamu kutya livuga limu ne tudda gye tubadde si Katengo akatengo kukagwawo naye people move on teri muntu amuzinga ono easily nze jjo nabadde mundaba program ku TV bagiyita press box nga njagala ndaba abantu bagenda kulaba kabula bwe babadde bamulaba ate babadde bameka they move on bakyerabira ekyakagula nti alina kyeyakola all of a sudden we move amaanyi Bobi Wine gasiba ayogereza agagamba nti abayimbi balina amaanyi nzija n'okuziika kwa muganda ffe DJ Emma yagambye abayimbi balina amaanyi naye tebakkiriza mukibalekawa okulaba nti abantu betwenyumiriza mu bakamiliyoni bakola ebintu byabawalewale omanyi bw'oba n'amaanyi olina okugezuula so siggeemanya nze nyina abantu bembalirako obulamu bwange nali nsoma mu university nafuna omukisa okwemusinga ku mukolo ne Flavia Namulindwa at that time she was at peak but she accepted me gumanyi Flavia okukkiriza ku event she accepted me kati nembaako byemubuuza ebigambo omuwala bye yaŋŋamba byansigalamu naye nze ekiseera ekyo nali mbala bwe musisi mawulire right now you can't count serious journalists abawandiika nonzija mu list okitegeera obaako kizibu kyo I right kitegeera kubanga nakikolerera najuzi we yaddamu okunsisinkana nali ntuusa okuva mu mawulire ntegeera n'abantu abalala bangi bantu bannya bazibambeererawo waliwo omusajja bamuyita Peterson Sendi kawandula bigambo abeerako Germany Netherlands bangi naye buli lw'obumanyi obusobozi bwo olina okwejjukanya ne weebuulira n'okolera kitegeera siiba ŋŋamba ab'amawulire nti nze sisaba ssente muntu mu field ekyo sikikola ayagala azimpe ng'akoze asiimye buli lwosaba omuntu ssente mu field olese ebbanja n'okumanyirwa atajja kuwa 15,000 ba 20,000 yabamawulire babawoza kitundu naye ffe be bakubira n'agamba nti ndabye sitole zo tumumanyi n'agamba nasiimye akuba $1 1,000 oli asigala ng'asaba akola ki asaba omuyimbi w'olivaayo ne wessa ku level eya sekisi ensi wegenda okulaba omuyimbi wessa ku level yakusabiriza ensi wegenda okulaba omusabiriza kati gwe bwona ogenda mulimu abayimbi wano omanyi mukusasira ali talented naye kimanyi bwe yava kuyimba sikiima eba baana bakusaasira bebali bangi nalabye n'akaana wano akabadde kajjako eri akafunizige mu music naye nako nkalaba keetega Anson bali Anson sikiimu mangu abo wali kuuma umazi aliko exactly buli wangu wali ku top notch wali wenyini kutidde gwe badda gwe waliwo omwana wana akwata ayimba notes empanvu melodies eziwoma nga gundi nga Ronald Mayinja kusaba onsuubize jojja kukomawo mangu kyatuleze naye wetwogerera kati sikiima yagadde ekyo natulali mashine naga yakoze ekibiina kati n'owa pulezidenti wafuuse owa pulezidenti kitegeera tugenda nafulana abapulezidenti b'abayimbi abalalu kino kirekawo art natumali ati gye kimuleka si wala nnyo wala naye ate setujja kwekubagiza ku ekyo we have people who have been accepted by the people kitegeera nti bannayuganda si basiru kitegeera
Kenneth Mugabe came out of university n'ayimba gwali omumanyi wali awuddeko Kenneth Mugabe gwawa ssente bwamukubira okuyimba tezikuba zizanyi Afrina Sanga is a dental surgeon and a musician omumanyi ova munnyonnyola kati mumanyi naye Afri ayimba bakkiriza people tapping from digital people tapping from publishing mechanical royalties nti oluyimba balukolamu nabo His Excellency Bobi Wine oluyimba lwe lumu balukwata balusa mu femu ya Queen of Katwe kitegeera abagezi bagenda kola ki kati akakumuntu akakoze eki katandise tujjiramu bantu kamiliyoni kayinza obutamulya olwa status ye kitegeera n'ekifaananyi bwe bamulabira nti bajja kubeerawo kitegeera kuba baziba mulaba ekibuzo kibula ekibuzo gayo kiddamu Kamiliyoni azaabula ebintu we are not surprised of what he's doing right bajja mulaba naye beyefiiriza byebino yekimuleka wa beyefiiriza nti mmeza y'ebyobufuzi olutalo y'ebyobufuzi eyagiveeko eyegenze kati asigale muleni yaki yandongo naye leni y'endongo nga erowooza nnyo amaanyi g'omuyimbi wa Uganda right now gali mu diaspora abantu ba diaspora abo balinga bukolwa balowooza kyekimu kapalaga kyayogera namulindwa kyawulira kitegeera kati ate be bakubuukinga bwe banaakuzira abantu bali depressed tebalaba abantu baabwe banyigirizibwa wano nze nkugambye nabadde natuuse wali eruwafu n'ensanga essomero nga balitemyemu mizigo eryali essomero waliwo essomero erirala lukuli zone 5 Makindye baliyita blessed infants balisemyemu emizigo mbeera eno gavumenti yatusula otulinga baana ba malaya olina akaliko ngambye kati buli omu ali ku lulwe oli kululwe era nze ngamba TV n'abasinga ojjira be bannaffe abali e Bulaaya awo bw'oba ng'osobola ofissaawo $10 ng'olina omwana eno gw'osobola okukwatako n'omutandikira omudaala gwa capati kubanga $10 zitandika omudaala gwa capati n'ekyayi omuntu n'abeerawo mu bayambi tolina kyofiirwa sente z'ogenda okukolamu sekisi zisobola okusitula omuntu ne Katonda akikubalira ekyo mulimu obusente ezisoboka omuntu omutwala ebuwalabu okukola ndowooza ziyinza okugwira ekinene nnyo kayinza okuba akakadde bana baana agenda mu biyumba akole bambi akoleyo mitwalo gy'ekinaana mitwalo 5 bw'oba osobola omwana mugulire passport mubeeko be mukolamu emirimu musakire abantu wana abantu bali bubi bwe Kamiliyoni wakubidde amavyo olwakamotoka ate bali bannabbanja Museveni agabudde era abalimu ensa bajja kuba batono n'abatalimu bajja kugira like kati wano tuli mu the theory of selective analysis selective analysis selective selection whatever I don't recall my secondary school science that down theory nti entugga bwe zaatuuka ensi yatuuka neggwamu ebisolo neggwako omuddo ensolo ezaali ennyimpi nezikola ki nezifa emiti negisigala nga miwanvu entugga jjo neziwanguya obulabu neziri obukoola abagenda okugumiikiriza bagenda kubaawo mwabaagala enkyukakyuka esaana abantu bansa nabeeteeseteese opposition zetulaba waliwo opposition gyetwalabye nomusajja eyawangudde Edgar Chagwa Lungu twagende netubuuza omusajja nakimuwe musajja yakola n'abantu n'abeekwipinga ne ssente nene mubeera n'opposition ng'ate mulina okusondeeza abalwadde mulina okusondeeza abafudde mulina okusondeeza okujja mukomera abantu opposition you should empower yourselves abantu babeeremu n'akasente ekitegeera ate nammwe bakuwa akasente tokalya atali musiraamu lunda embizi lunda akate mu mwaka gumu mayimbizi ebemultiplyinze enti osobola okubeerawo ng'okama akafa akatonako osobola okubeeramu n'akate ayina ennimiro baako kyokola omanyi ebyennyanja babirundira mu pipa okulya abantu tebagenda kukoma okulya that's why I tell you poultry animal husbandry ekitegeera fishery abantu bagenda kusigala nga bakola ki balya so that's how we can empower our people ojja kuba n'endowooza yo atulaba ku Diaspora TV
nze eyo endowooza yange. Okay. Mbebaziza okunkyazaako omukyala Flavia atumira nnyo bannayuganda nze bwe mbeerako wano mu kagundi awo mu kabokisi nanga bannayuganda bange awo banagomba omwana oyo tayagala byabufuzi naye njagala muzeeyo egomba ku mpaka. Nyina era strategy natandise ozikola era egomba kati nziike egomba nti eby'obufuzi nziike egomba naye nga Flavia luli nali ku ddwa ya Jati Adija Nakitende ne mbaga bannange ndi wano nange Flavia yampadde transport nzije kitegeere engalo nezivuga olw'obwa Flavia kati engalo bwe zivuga ne ndumya ku rate ya soda ne baga bagibawo. Okay, abantu b'oku Diaspora TV bana tweyanziza gye tweyanzeke. Mary Flavia namulindwa nkutumiddeko nnyo wale gemanya balene mugalange Gabriel Bure musajja muwandiisi munnamawulire mukukutivu mu ggwanga Uganda naye bakulumbako eri ku Delta TV oba nange munumbe ku Delta TV mbaako Monday to Friday saa 9 mpaka 11 ne ku Twitter kwendi @mcwale4 ne Twitter handle. Thank you so much guys. Okay. Welcome to Ambrin's Beauty and Boutique. We are specialists in Islamic wear, hijabs, thobes, kufi and Muslim headwear. Katika tuwanjulile, iView Properties Limited, your gateway to a richer life. You're watching Diaspora Connect UG.